Ogw'abantu abafiiridde mu Nnyanja Nalubaale eryato kwe babadde batambulira bwe lyabbidde bwe guweze abantu 20 ate nga gusuubirwa okulinnya. Okusinziira ku poliisi, akabenje kano kavudde ku kutikka kabindo n'embeera y'obudde ebadde embi ddala. Abantu 20 bafiiridde mu Nnyanja Nalubaale eryato kwe babadde basaabalira bwe lyebbiseemu. Bano babadde bava ku kizinga ky'e Bukasa esesenga akabenje kano kaguddewo ku ssaawa 11 ng'obudde bukya. Omu ku basumatuse ye Musumba Joseph Lule ng'agambye nti bakedde nnyo okuva e Nabatya okugenda e Kasenyi ne batuuka e Ntuuwa ne batika ebintu kyokka bibadde bingi nnyo ekibaviiriddeko okutikkulako ebimu. Kubeerwa Nabatya nga tujja wano e Kasenyi etuuka e Ntuuwa ne tutikka. Ekituufu kiri nti eryato neetikka nnyo. Kyokka bwe batuuse wakati mu nnyanja eryato ne litandika okunywa amazzi. Eryato mu kutikka ennyo ne basooka batikkulako ebimu era ne bisigala nga kwebiri. Kati oluvannyuma lw'okujja nsanga empewo ne linywa amazzi nga gava eno wansi mu kalumba. Kati abagwa baaliwo ne bakuba enduulu nti abange tukka. Agamba nti eryato lino kubaddeko abasuubuzi n'abasaabaze 34 nga poliisi yakataasako abantu 10 abalamu. Nategedde ng'okufa kutuuse naye nga nnaku kusaba Katonda okuntaasa. Kye nakoze ne nkwata eryato nga liwunzise bwe liti kati ne ndikwata nga ndi wala mpande edda ku mugongo bweti. Kati abaana be nga mpalampi enzize ku mugongo nabo ne bajja ne bangoberera. Agambye nti ekimuyambye kwe kwambala life jacket naye nti eryato libadde litise kabindo. Tusuubira nti abafudde bali mu 2. Asabye abantu okwetanira life jackets kubanga zitaasa. Abagoba bombi bafudde, Karim n'amanyiddwa nga Emma. Abantu 6 bawonedde ku lyato, abantu 2 bawonedde mu life jacket. Z'abantu abafiiridde mu kabenje kano n'akubiriza abantu okwambala life jacket. Kutikka kabindo, okutambula ekiro n'okwesuulirayo ogwa naggamba mu kwambala life savers jacket. Mwekyo omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emirirwano Patrick Onyanga akakasizza akabenje kano era nti abantu 20 be bafudde nga waliwo n'abanonoddwa. 20 bafu bafudde, 9 babataasizza they were rescued. Onyanga akabenje kano akatadde ku kutikka akabindo ng'embeera y'obudde mbi. Lyato lino badde etisse abantu, badde etisse ensawo z'amanda, emmere. Agamba nti basindise balubira abapoliisi aba UPDF n'abantu aba bulijjo okuyiga emirambo. Police Marine, abasirikale abalwanyisa envuba embi n'abatuuze bali mu mazzi eyo nga bagezaako okutaasa abantu abakyali ku mazzi. Ssentebe wa disitulikiti y'e Kalangala Rajab Semakula agamba nti kyanaku disitulikiti okufiirwa abantu abangi bwe bati. Disitulikiti okufiibwa abantu 20 omulundi gumu kiba kirumya nnyo. Ayagala amaato gakomebweko naddala obutatambula kiro. Bannaffe abakozesa ebinaala nti bakendeeze mu kutikka ebintu bye baba batisse mu maato ago mu binaala ebyo ne waliwo emaali nnyingi ey'okutwala. Moses Kabuuso omubaka w'ekyamuswa naye atuuse mu kifo kino n'asonga wava obuzibu. Yinnyini zino abantu lwaki balina biyinnyini ebikadde? Kubanga yinnyini ziriko emisolo mingi baziseera. Gavumenti ejja emisolo ku yinnyini ennene. Mafuta agali ku mazzi yinnyini omuntu n'anywa lita 2 bemeka. Bano batambula kiro kekkereza bakube endobo. Naye obuzibu we buli kutikka. Obuvunaanyizibwa bukyabuze mu bantu baffe ba transporter. Godfrey Sempija ne Samuel Nkuba be bakusakidde eggulire lino.